Tukwaniriza olunaku olwaleero nga tutandika sabiti ya feno okuba oba wiki ya feno okubanga otwegaseko nobanga oli ku TV Africa ku program Perception amanya neddoboozi olinange Grand Abbot da West Zulu nga ntudde wano mu studio okubanga nkutegeeza ensonga zonna zetugenda okubanga ntukwasaganya ku TV Africa Kampala Makindye Kizungu gye tusinzidde okubanga tukutuusaako programu eno Perception era nga olunaku olwaleero nja kusaba obeeko ne wawandiika obeere ng'onootinga kindeetera okubanga mpulira ennaku ebiseera ebisinga kummwe abalabi ba puroguraamu yaffe era abagigoberera nti gwe ntuuka eyo ne muŋŋamba banange Grand Abbot nkugoberera nnyo puroguraamu ngiraba nenzija ne nkubuuza ekibuuzo mu bimu bye twali tugizeemu mu puroguraamu nga noŋŋamba ekyo sikiwulirangako naye nga mbadde nga tubyogera mu puroguraamu ndabira ddala neŋŋamba mmala budde oba kirabika bamu puroguraamu bagiraba foleja kunyumirwa puroguraamu si yakulaba kunyumirwa era oba oli mukulaba kunyumirwa tomala budde bwaffe genda laba puroguraamu endala this is not a joke we are not here to mesmerize you or to give you what we call mental acute okusanyusa obwongo no that's not that tuli wano mukuvumbula mukumanya mukutema empenda n'emiwaatwa egy'okweddaabulula okomawo ku ntikko era nga tutandika n'abwongo bwaffe obw'abantu waliwo abalala babitundu byeye bulenga bobaŋŋamba bugambi bobaŋŋamba nenaffe tuyingize mu Illuminati tubeere nga tumanyi nga ggwe nendaba neŋŋamba kati nzi abalabi ba puroguraamu ya Perception oba abalabi ba TV Africa tebasobola kwogera kintu ng'ekyo kuba eyo levo y'abantu batumbaavu ala nebagamba otuvuma nnyo nsina gwe nali nvuddeyo ne mbayo ne nkuvuma nze ndi ku bwongo bwammwe bwe mba njogerako mba siri ku nsonga ndala tugenda kuba n'olunaku olwaleero twetoloola mu nsonga ezimu wabula woba oyina internet oba bundles infact ky'osogenda okunkolera funa akapeeni beera ng'owandiika buli kye ŋŋamba oluvannyuma okole homework olabe ekisujja yaŋŋamba olowooza bano abantu newo bagamba bawandiike bano ti ngolowooza babinoonyaayo bakoma awo puroguraamu balaba jakabamu balaba yakusanyuka busanyusi naye mwabatalaba kusanyuka busanyusi kye mbasaba era abamu mwatandika oyo tetumwagala nange saabasabaako munjagale kubanga bino ebiseera bye tulimu byakweddaabulula ate lwoya lwa mu nnyindo ffe tulina olwekuula ng'olaba nkoba za mbogo ezibujja mu bunnya I don't want your love and like for me eri awo I'm just a messenger I'm a vessel ndi kyombo kireeta bwino oyo alina okugezaako otuyamba era oba okutuyambira ddala because when once you speak about kyenkugambye nze sikusabangako njagale era nange sikusabangako njagale kati awo banyiize obajjako oba okyusa kyano nze tebinkwatako ekisinga okunkwatako nkoze assignment yange kyanzijja mu nabaana wa maama wange okutuusa meseji newaaba omu newe mba nga nzenzekka abyogera nti tekuliko alaba
I'm not concerned nti lwaki tewalabye. Lwaki tewalabye. Chovola boyinza n'okubeera ku TV Africa ng'oli mu jiraba. Situkuliko promo. Abali bamanyi nga nkola programu ya Breakfast in Africa. Abamu bakazumbula na biseera bino. Eh, wachusa dokola saa wezo ngate watugamba. That's not me. Chechino kunonya. Omoyo ogone kugamba. Oina kubango ogena ku programu eno. Ojeyo omulamwa. I can't force you. Because love is an involuntary gift that manifests unplanned. Do you understand my statement? Love is an involuntary gift that manifests unplanned. Okwagala okwo kiba kitone ekitali konti kyewaddeyo ngakyo. Kivaayo buvi from nowhere. It is involuntary. It's not, it doesn't come voluntarily. Nti kyewaddeyo nsazeewo mwagale. Kyo kivaayo mu kyo. Ne kyeyolekera mu mbeera obadde tokipulaaninze. Nga kiri awo. N'ogamba bana nali simwagala. Naye sebo kati okutuuka yaliwo. Yagira. Kitegeera. Waliwo ekitabo, ekitabo kimanyikiddwa nga kiyitibwa The Complete Guide to Left Hand Path. Kyawandikibwa Zena Shekrek. Bangambo yogera ebitabo bingi nnyo naye era temubisoma. Naye just quoting ekitabo ekyo, The Complete Guide to the Left Hand Path. Bakiyita The Complete Guide to the Left Hand Path. Kifaano kigamba, Satan made the rose and God made the thorns. Satan yakola ekimuli kya rose. Katonda nakola amagwa. Buli akikwatako ng'ofumitibwa. Njegera. Mu kitabo ekyo mu ngombe eyo gye njogedde. Wenjukompe alingane kuchiriwo oba ne ku nsonga gye ngenderako. Eyokugamba nti Satan made the rose and God made the thorns. Okuva mu guide eyo. Ekimuli kya rose kisikiriza kirina akawoowo kangi ki. Kirina. Kugamba kisikiriza n'akawoowo kaakyo. Naye ogamba okikwateko muyinza ofumitibwa amaggwa agakulemesa kituukako. Kiba kirireetinga n'engombe egamba mugende muzaale mwale ensi yonna. Then banadini ne bagamba abstain. That is the message of God. Abstain. Bone basigala nga tebawasiza. Ate tuzaale tugire. Nti kasito yingira mu bintu ebyo by'okwegatta. Ogenze kulwalirayo ofe. Okwegatta kukolimire kukola ki? Okuli awo. So netijamu nekikola mu magezi. Aha. Kati volume 3. Kati nekiddamu nekikola amagezi. Oyo bamuyita Kagwa muzukulu wa Mazige, producer waffe. Akolera ddala omulimu agutambuza bulungi. Nga wetugwagalira ddala. Era kimanyi naye alwadde angambye mpise n'obubaka wano abanaaleeta ebyokunywa butunda busera musajja mulwadde ssenyiga kyamukola. So we change people through conversation, not through censorship. Abantu enkyukakyuka ebaawo nga twogerezeganya nabo. Sikuvaayo kubekenneenya awo najja kwetwegatako notajja twegatako. Kwogera nabo. What does that mean? Manifestation of your right knowledge in your articulated speech that makes sense. Omuyimbi omu ngo bayita Sean Carter, omu ku my favorite rappers abamanyi hip hop music. Sean Carter abamu gwe mumanyi nga Jay-Z yagamba, a poet's mission is to
Yagamba, a poet's mission is to make words do work than they normally do. To make work all more than one level. Nti, ekigendererwa ky'omutontomi kukozesa bigambo okukola omulimu ogusukkulumira ddala nga ebigambo ebyo bwe bibadde bikola. Era okukola omulimu ogwo okusukka ne ku level emu nga gwe baabikola luli buli omu ekigambo go akimanyi naye ate okifuula ekyekkola. Yeah, that is Sean Carter Jay-Z. Okifuula ekyokkola okutuuka mu maaso noki tambuze mulaba ne spiritual antenna okituusa mu maaso awo ekigambo ekyo ne kifuuka go ne kiba n'ensuso y'amaanyi guba mulamwa gw'amaanyi. Nagamba omusajja boosi wa Bobba Mary mu grand lodge yawe era nagamba I believe you can speak things into existence. Era mulimu engombe egamba identity is a prison you can never escape. Okwemanya libakomera lyotasobola kudduka. Era buli kaseera otukana ogamba naye kati nga nze lwaki nkoze ekintu ng'ekyo lwaki identity is a prison you can never escape. Nagamba but the way you redeem your past is not to run from it. Engeri gy'ogenda okujjulula ebyemabega byo si ngeri gy'obiddukako but to try to overstand it oba okubitegeera and use it as a foundation to grow n'obikozesa ng'omusingi okukula entegeera. Yes, that's the man. Identity is a prison you can never escape but the way to redeem your past is not to run from it but to try to understand it and use it as a foundation to grow. Ye favorite quote yangu kuvewa mkulu oyo Sean Carter ku nsonga eyo engeri gye ya phrasingamu ekintu ekyo kati kigenda tuletera okubanga tu identify nga ensonga ezimu simple nagamba program perception tugenda buli wamu then tubaka ebintu byetulaba in usual life naye ng'obadde tomanyi kyebitegeeza na nsonga ki kyetwagambe nti ekigambo go oyinza okuba okimanyi go naye kikozesa nga omusajja agambye nti mission y'omutontomi yakukozesa bigambo okusukkulumira ddala nga bwe babadde abantu babimanyi wabula bituuke ne ku leve endala. Katugenda kuba tuyingirako mu nsonga ezimu ezibadde abamu ze bataagala oba ze mubadde mulaba obulabi eziri awo ezi ababa bayinza okugamba oba ezibuzaabuza oba ezikola ki naye nga nsonga kubanga tuli mu season ya occult science mwe tusoma then tusomeramu secret knowledge kubanga the resurrection of the body forbids us to despise material realms. Okuzuukira kw'omubiri kutuwada okuvaayo kuyisaamu amaaso mu bintu bye tulaba ebya bulijjo. The resurrection of the body forbids us to despise material realm. Byolaba ebiri awo biba birina kye bitegeeza era ekyo nakisoma mu kitabo ekiyitibwa The Memories of the Pentateuch. Ebitabo ebyo temubiwulirangako simanyi. No, it's called The Commentaries of the Pentateuch, not Commemories. The Commentaries of the Pentateuch nga bwe kivaayo. So tugamba nga tuyingira mu topiki eno, it is a remarkable experience to ask yourself identity crisis questions from a comic book with mostly straight face, but I don't recommend that to you.
Kya kubanga chiteka wola mamu kujita mumu nsonge yu ukwebu zechibuzo identity. Ngaje zikuwa gambi identity must be a prison to you. Crisis question. Webu zanga chivanga mchola bechabuli jo. With a straight face. Nesi chidu commendinga. Just to know what caused the crisis in the first place. Chiche chidi wechu. Kubatu gamba de separation of the individual from a corporeal relationship with the soul is mirrored in the separation of the individual from nature. Do you understand the statement? The separation of the individual from a corporal or corporeal relationship with the soul is mirrored in the separation of the individual from nature. What happens there, Grandabot? Because this is perhaps one of the most important spiritual and psychological poisons of modernity. The alienation of individual from the wilderness of nature. The modern obsession with the progress and technology has done what? It has worked for effectively or to effectively separate humans from the unpredictable and uncontrollable milieu. When I say milieu, I'm speaking about millennium of the wilderness and the concomitant alienation of the soul from the flesh. In the long run, the modern mind worships the techno god and uses many methods to enforce the separation of the flesh from the soul. Obulamu obuwongo bwakati bukozesa nnyo businza technological god, the techno god. Eranga bukozesa obukodyo bungi okuteeka mu nkola okwawula omubiri ku mwoyo. You are not you. Nkitegeera. That's why bubagendamu olyokulaga nti wakabi akwewanirako najja yesimu nakugambe nogiraba eno Sony Ericsson najigula mu 99 for 20 years mbadde mbeera nesimu okulaga nti wakabi naye nomugamba oke for 20 years ndagayo mu 99 ekitabo kye wawandika 99 nali ndi mukumala P7 nze mwenyini nene miaka janga asatu mwebiri. So mubadde mumpita mwana muto naddala mwobobwala mwobuli mu adolescence obugamba bana yekana katone chama very old person 32 nchate nchaye yongerayo ddala emirala mingi nomugamba nagamu 99 kitabo kikye wayinawo nga takyakirina n'omugamba okay, tell me mu 99 gulire ki eryaliwo eryamaanyi mu 99 tasobola kugamba yo kigambo ki n'ekimu ekyaliwo mu 99 naye akulaga essimu yagulawo tamanyi kintu kyali influential kyaliwo because they worship the modern mind worships the techno god and uses many methods to enforce the separation of the flesh from the soul. The soul connects from what has been here. Ebyaliwo chovola bampewo za jajjawo zija nezogera nemyo nejiconnectinga na ebyaliwo emisambo egy'emyaka emabega of which esimu teja kudayo. You can't call owamasigo womutubo woluja, you can't call them nga bagenda mu bulamu obulala using technology. But you can call them connecting your flesh to nature. Nobaita. But now the separation is vital. So reconnecting to nature
requires only concentrated periods spent where? Spent in a natural environment instead of living a life entirely immersed in artificial environments. Effort should be made to spend significant time in nature to allow the sacramental vision to thrive and organically develop. Tosobola kukonektinga na butonde kubanga kukonektinga na bu chetaga okuwayo obudde bw'okwe okwewayo you submit you concentrate bw'omalanga oli mu mbeera eri mu butonde nacho environment oli mu butonde mu kifo ky'okubeera mu bulamu obwabikira mu environment entonde what fish environment seze bibugeze walala bempulira abasawo abalanga nti onota omuwereza sente ne abanaye abantu munansonyi okibagamba naye abantu abamu muli basiru oli abayotya nagamba akalangu musawo akinansi nti kasita omuwereza sente nozisindika ku namba ye yesimu nti nemwogera ku simu nti ajjanjabira ku simu akonekitingira ku era ne batwala ez'abasiru ne babba kyekigaana okgenda ku mbuga ne sacred ground kyeki so such staff they are not connected to the natural environment bali mu artificial environment ne kugamba essira lirina okukolebwa okubanga twetaaga okumala obudde n'obutonde kubanga kyekituleetera amasakalamentu g'okulaba mu kutambula ne mukkula mu nnono ne muffe mwennyini n'okumanya ebitwetolodde without a constant connection to nature sisters and brothers the primordial voice of the soul will eventually fade into silence nature must become a constant companion bwetuba nti tukonekitinze eddoboozi eryo eryedda eritutegeeza n'eritulabirayo eryatusooka okutambula those who walked before us bajjajja abagenda mu spiritual world eddoboozi lyabwe okujja eri omubiri gwaffe lijja kuba nga livaawo it will fade into silence why because nature must become a constant companion ekitugatta nali ngambye tujja kwogera ku system zino eza theories ebyenjawulo in fact tuli ku live stream ali ku Facebook osobola okugenda ku page ya Grand Abbot gy'olaba stream gyeri n'osobola okulaba togamba nkukwatidde mu njuyo muzukulu w'amazige kaggwa yataddeyo dda live stream buli kimu kiba kitambula ki otambuza oba ojja kukifuna okirabe ku page eyo kwe tubeera nga tusomerera oba nga tusoma nga tusomesa bagita Grand Abbot zulu kasita ogituukako eyo omanya oba otuuse naw n'olunaku olwaleero natuuse ne ŋŋamba lwaki tetugendako mu simbo zizino ne tutandika okuba nga tuzidikoodinga wenavudde ne ŋŋamba kanzimbe abantu they are not connected to nature bali mu artificial connection environments naye tebamanyi kiri kyavaawa naki kati ne ŋŋamba katusooke tukonekitinge nja kuba njogera nnyo oyinza okumpita ogambe alimu Greek mythology mungi naye yenna jjukira bamubba mu Africa nga bwe tugenda okusoma otegeere that you need another fallen Babylon tower to regain our power that is the topic of the day we are decoding the trident yes decoding the trident nagamba ebiseera ebisinga ogendagenda ng'otunule ku TV ez'enjawulo ziterera vision otunule ku zanti eno kigundi eno bweti eno bweti naye nkugamba tojja kusangako topiki zetusoma naddala wano mu perception tojja kusangayo topiki zetusoma
kubanga wano byetusoma bya njawulo. Tugenda ku decodinga de trident. Trident abamu they call it the devil's fork or a spear eyandibadde eya Poseidon. Kitegeeza tugenda ku mukasa w'ennyanja ku nsonga awo olwaki. Era ekigambo ekyo kye bayita trident kyabbibwa nnyo, tujagenda maaso eyo twekenneenye na wa wekiva. Kati nga we nagamba njagala okubayigiriza empisa ey'okusoma ti mu kifo ky'okujja n'enjogera bwogezi ne tukola ki temupikinga. Kati mba njagala nsomese nga we mbateereddeyo nammwe musome nga we kuba waka wange nga we mba muwandiise nga we mba mutegese ne risaaki wange. Mba njagala naawe obeere ng'osomayo ne speringi ezimu neme kuddaate mu kubawa speringi ewalala okutuliira obudde. Kati tusigazaayo eddakiika 8. Kati eddakiika 8 katuyingire mu kitabo. Mr. Kagwa, producer wafe muzukulu wa Mazige, agenda kuba atuwa ekitabo tutandike okudikodinga. Bas, tutandise bwe tuti ku simbe yayitibwa eya trident. Ziba eba foko tujagira bamaasi awo. Ne tugamba three brethren are we, abenganda basatu bali fe batabani ba Kronos ono hu Rea Beazala Rea omuve ekigambo those are the Greeks be bamuyita Rea, the Africans nga he's called the Ra omuva Zeus myself nze mwenyini ne Hades. Hades ye katonda gwe bandiso wa underground mu Greek mythology, naye mu Africa aba ayitibwa Anubis. In the third, Hades is the third. Bagambye Zeus ye mwenyini owokubiri ne Hades. Ne bagamba the ruler of the folk in the underworld. Ebyo bigambo byogerwani Poseidon abyogera mu kitabo ekya Homer kyawandika kye bayita the Iliad, IlAD. Now that is book 9. Ntandikidde mu kitabo kyani kya Homer. Omusajja ogwo bayita Homer oba gw'olaba okusperingi ye musajja eyasooka okuwandiika mu basajja aba Greek. Era yawandika ekitabo ekisinga obukulu mu bazungu in Europe. Ekitabo ekyo bakiyita The Iliad and the Odyssey. Mu abala ba firimu gye baateekamu nga bagezaako okukola ku lugero lwa Odysseus kiva omwo mu kitabo bakiyita The Iliad. Iliad nkugambye eri IlAD and Odyssey. Odyssey is ODYSS. EY. Era ye yasooka, era kye kitabo kye yasooka wandika, kye kitabo ekisinga obukulu mu bazungu. Kisinga obukulu mu bazungu. Tuli mu mwaka ki? Yogera ekitabo ekyo kyawandikibwa mwaka ki? Tuli mwaka gwa 514 BCE. 514 BCE. The oldest book in Europe. 514 BCE. Botudamu Tahotep, botudamu zi Rosetta, ojijukira Rosetta Stone, annals nga tuziraga wano. Ebitabo biddayo mu myaka 15. Yes, that is the book, the Iliad and the Odyssey. Onadamu mu waka wa Homer, gwe bayita Masias oba Masia Williams, agenda mu waka wa Homer, agezaako okujjamu information yeyo ajidikodinga abirenga abaweereza. So muno mwayawandikira wakaima ne wango waba Greek no wabazungu ne philosophy kye kitabo ekisinga obukulu. Era abalala bajjanga bakopa muwakawe mu nsonga eyo.
So wetu dairi kuchitabo chitu gambi three brethrens we are abenganda basatu wetuli batabani ba Kronos eyazali bwa Rhea mwabo tuli mu Zeus nze mwenyini ne Hades owokusatu Poseidon yali ayogerango owokubiri nkitegeera mu Iliad book 9 ne tugenda wansi ntugamba akabonero aka trident ina foko ezirina manyo asatu ka originatinga muba ancient Greek mythology wabula nga basoka ka applying nga akabonero aka Neptune amanyikidwa nga Poseidon Neptune nga olabe zimu planets nagamba planet zonna nga bozirabo omwenda planet yetaina linya lyaba katonda baba Greek ye Earth ezisoka machule Venus Earth ya kusatu mazi ba Greek nenga te planets omukage za sokalabi kwa ba Africa zino ndala zirabidwa in 1967 the other three ezasoka so agame Neptune era gwe bamanyinga Poseidon Neptune yono wa Poseidon amanyikidwa nga katonda owenyanja kati ye mukasa equivalent one atambula who travels the world with his war chariot oba embalasi ezokumazi with the sea horses era asitula he holds a sovereign sway he holds a sovereign sway. Now when we say a sway, tuba tutegeza a move. Obecho rhythmically chintu che yandiba denga atambulira mu. Obacha governinga. Sway. Okweto Lorenzi over the world nga ina. Folk e ina manyo asatu. Obo ensongezo satu. Is that trident? Era na manyige again songezeze satu. Akdeta wo musisi na leta wo egandi badenga amataba era asitula amanyi asatu is a threefold power amanyi okuli heaven eguru earth ensi ne hell geyena tugenda chinyonyoka lwache nambe yo satu na yebe ira ululu twa deciphering 666 kati tugenze mu namba zino ngabo zikaba planet yezo zetegereza nkugambe planet earth yoka yetali na linya lya katonda wa Greek wa dezaso kasiba Greek bebaziraba kugambe machule yesoka Venus ne dako earth yetali na linya lya Greek ya kusatu ngabo zirabao Mars yeyokuna kati ezizisoke nya zebaita inner planets ezili munda kati zili endala eziddako etano zebaita chi outer planets kuba masekati gama zine Jupiter we wali awa gayinja jebaita asteroid belt kati Jupiter yesinga obunene nikudako Saturn eneyo Saturn ring nikudako Uranus Neptune pakeri ku Pluto ewalala kati eri ojifula Neptune ebanga ya munana mukusembirira eyandibadde eyomwenda nokuyita Poseidon oba okuvayo naberanga ayitibwanga Neptune tugenda kuba nacho tukolachi tuchinyonyoka mu Roman mythology. Yes, that is now the solar system. Ngawo zitaba bwezityo. Obobusako bora but that is called the axis. Planets kwezitambulira. Bazita axis. Okutambula ku kutambula ku they call it tilting. Axis tilt. That is it's moving on the axis to tilt kwe kutambula mu directions. Ebyo byetolodde jola bawo je bayita Milky Way. Bora banga obumunyenye n'obulala. Milky Way over the galaxy. So we took on your kuchitabo. We don't nagamba planet ya Neptune ya mwenda. Iranga ya discovering ibwa. Oba ya munana ya discovering ibwa mulukumi mulunana na mukaga.
eranga ina distance et yetolola masekati ga Uranus ne Pluto ina distance egendera dala mu miles million miles enkumi biri mu lusanvu mu kyenda mu nya zi kilometers miles enkumi nya million miles ezigendera dala mu nkumi nya bina kya kyenda mu musanvu aone okujima nyanti iye obitinga kyamanyikibwa mu 1979. It's the fourth largest planet. Muziri wao. Era na gamba yesinga kuba mu hydrogen, helium, naitibwa methane. Era ene miezi munana. Ngomwezo gusinga obunene gwe baita Triton. Ne ringi yayo gwe baita Fiat ring system. Eri fainted. So, kati mukulete echo, ngatuvuddeyo Neptune yogwe baise Poseidon. Oba katonda w'ennyanja oba mukasa aina fold zisatu zafuga eguru ensine geyena butuka wansi ka scrolling wansi Mr. Kagwa tugambye the meaning of the name Trident erinya kiritegezera Trident oba mu India kibaita Trisula kitegeza it is three toothed three-pronged and as a noun a three-pronged spear over fork era ekintu kyetwogerako nga tetunetolola nnyo walala producer jatuwa ekifaananyi okuli trident tuberenga tujeke nenya ojatuwa devil's fork ekifaananyi kya devil's fork tuberenga tucheke nenya abantu bamanye kiki kye tuogerako na lwaki tugenda kyogerako devil's fork bajja kuba yes that is the devil's fork ekyo kyendi mu kwogerako era kirina amakulu agenja ulungabo kirabawo chotamanyi chichi chichitegeza chetuagala tusome tuongere chifana nyechitibwa Trisula T-R-I-S-U-L-A Trisula kula ikatuina image tutegerero wachi tugenda chisomako ngati tunayingira nyo tumanye what are we really aiming at Trisula T-R-I-S-U-L-A. Echifana nye chubadja baba chituwa. Chirina ensonge zezo satu. Ngabo uzidaba. Tugenda kuba tuzinyo nyoka. Yes! The Trisula weather. Weva jihita. Esoka, the first bend. Etegeza plaktis. Plaktis kwekudingana mwe chintu chitegeza kama. Ero uda kale akayimba kebaita kama what goes around must come round chokola chidamu ne chikomawo loose that is practice okuchidamu after practicing you perfect nofuna amagezi which is called jana wenzo chisomanga janana what is called jana ke magezi then inoba nengeri jeweyisamu attitude you separate ye chifu echichi you teach others you develop what is called the raja we have practice which is kama ngabo jira bawo netubane knowledge eitibwa jana mufold eya wakati fold yesemba ya attitude eya raja chechikola chituita trisula weda wetutunulira point ezo satu ngabo ziraba mwemuli okuzalibwa ngovudde mu lubuto lwa mama wo bamu nabana ya mama wo masekati nokomawo nobera mu bulamu obwensenu ewasembayo nogenda mu bulamu obuddako ne bakuyita omugenzi obanguli osobola crossingawo nokomawo ngo muzimu ngogera ku kutereza abana bo era kukomawo lwansonga za kumanyisa tosobola kudda
nga muzimu nga wali gutumbavu oli gusirusiru, what are you going to advise abana bo baba asigala bo abazukuru bo, when you don't have knowledge, you have no practice for anything, you can't teach anything nga tochi practice nze nkitegeera. So kyekyo kati bwe tudda wali eri bagambye the trident today, bwe tudda ku kitabo tugambye often when you see the symbol of the trident today, it is usually represented by a three-pronged fork symbolizing power and the holy number three, all approximately or appropriately three in one. Basatu mwom. Nchitegera. Mutogera basatu mwom. Nachera chikuatagana nubula munga utuwa laba decoding namba ya mukaga mukaga mukaga. Walu waka sera wewa kuita omwana. Nubaka kasera woyitibwa omuvubuka. Nubaka kasera woyitibwa omukadde mubula mubu. Three stages ezo. Omwana, omuvubuka, omukadde. Nobera ngoli mu lubuto lwa mama oba nabana wa mama wo, noddamu n'ozaalibwa ku nsi eno, n'ogenda mu bulamu obulala obw'okufuuka omusamba. Stages ezandibadde ssatu. Ne tugamba the number three wansawo ku paragraph dako, e number ssatu ya kugamba ya mugaso nnyo. It is significant. It is significant. Not only simu simbo yecho foko yukaje tulabye ne Katonda wokunyanja Neptune, wabula also in creation of the universe and our man-made world that mimics as above so below and within so without. Nkitegeera ebiri wansi munda n'ebiri waggulu nga bwe kyandibadde kibaawo. Era bwe tuddamu ne tutunuulira lwaki tugiyise trident god Neptune mu Bagriki n'okuvaayo tujja kulaba wagye baabijja, kitegeeza system eva wano. When we say god Neptune oba ne tugamba Mukasa, and why are we speaking about number three n'okuba ne folk eina amannya asatu ago ge tulabye bwe gatyo? Let's check science tulabye how do they write water. Bamwandika H O 2 wansi ne batekayo 2 oxygen molecule bbiri, ekitegeeza singa ozigase wamu ebbiri n'okwata hydrogen n'otekawo oxygen n'ozawo oxygen, those are 3. 2 oxygen molecules and hydrogen components zigate ssatu. System eddayo nkugambye we are decoding the trident tugezeko kujekanya wa omukulu Semaluru yangamba oyina gyotandikireyo ne tubanga abagize naye ate oddamu n'okomawo mu lemani zirango gimu bulamu bwaffe bwa bulijjo ne tugezaako kitegeera. So yes, they are bonding hydrogen and then oxygen HO2. You see, that would make it ezandibadde ssatu nga tulabye devils chi katwe tulaba Poseidon Katonda wenyanja nga bwe bamuyisa then call him Neptune ne tudawo ne tukomawo ne tulaba ku mazzi nga we have that component, kitegeeza there is some information omukweke gwe gwotamanyi gwe tuli mu kudisaifinga. Era wano oba wa mukisa nga kuulingo pikinga kubanga obanga omukisa wamala balunaba yagambanga atya nti oba wa mukisa nga alibwengu wazaaliwo ova mu lubuto ofodda mu lubuto. So we are decoding the trident.
Netugamba namba siri. Kanjogere bulungi nga bajogeranga. Musajja bamuyitanga bagonza. Ngajita siri. Namba siri. Oh, number three. Yezimu ku namba ezili important in the world. Wetuda kuchitabao. E representinga ebintu byetugenda okulaba mu maasawo na lwaki bweri. Mutuda kuchitabo. Ngugambye number three is the most important number. Is one of the most. Yemu ku namba ezenkizo. Ngovude ku mukaga. Number three is one of the most important numbers munsi yaffe. Tuli ku paragraph eyo. It representing ache tuise the Trinity, unity, opposition, and the beginning. It is Trinity, unity, opposition. Nedam representing a beginning, middle, and the end. Entandikwa, masekati, nenkomekerezo. Ebintu bisatu byoberamu yatandika atya, atuseewa, yakomeredde atya. Erikireeta Trinity, obwegafo bwa taata, God the Father, God the Mother, and God the Son, okwegatta ewamu oba okwawukana. You unite with me, or you oppose me, or Trinity. Etugatta mu nsonga eyandibadde mu mwoyo. Era ne damu nereeta the beginning, entandika, middle, and the end. Bwetwogera ku Trinity, tutegeeza nga omugamba mu linnya ly'omwana linnya lya, how do they sibijjukira ebintu ebyo. Nze manyi God the Father, God the Mother, and God the Son. Muga, in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Mu linnya lya taata Kitaffe Katonda, n'ery'omwana, n'ery'omwoyo omutukuvu. That's what they call the European Trinity that doesn't respect a woman. That is it. Father is God. Nebagamba Son is God and the Spirit is God. Ekiryawo, God the Father, the Son Trinity. Nga olaba pyramids, akabonero ka pyramid, nga olaba triangle, the sign of civilization. Nga bwe kiri. That represents exactly Trinity. Amagezi waka nga we twalabye ku trisula ngeno waliyo practice ku sun gezaamu nagamba a master has seen many failures in his face up to when he mastered what he knows. Master amanya nagezaako ne kigana kino kiga paka watch perfecting abalabye failures okusinga gwe beginner you have not even done in it practices. So the Son, you practice to be as the Father. Now when you become to the Father, you are manifesting right knowledge. Now on the side, your Holy Spirit, you've gone in another lifestyle. So that's where we get what is called the Trinity. Tuine bifananyi ebya Trinity bajja kuba babituwa okuva mu ancient Kemet, Egypt or Africa. Yedda biblically called Mizraim. Let's have those images of the Trinity. Okay, now, Echocholi Mukuraba, that is, those are illustration ya Neptune. Yandiba denga ina horses, zitamblanga ina ni fork. Now that is the Trinity in ancient Africa. Olabo ya ina wakati, now that is God the Father. Wobotu nulide terefaini yo, kumukono gunogwa kono, yewali the Son. Omtaban eri yewali mama nagamba teriyo statue etaseseza kuguru kwa lefti mumaso mu ancient Africa era zono ziraba zisoseza lefti mumaso. That is a gold bakakula ka gold da myaka mingi nyo akalaga Trinity kuguru kwa lefti kubera maso kubanga yewali omutima ku lefti. And it's there to trap the enemy. Chovola na maje gachiba. Mere tembe abasosa left. That is the Trinity. Kati ono as today, ono aliko omusana wakati. Na mahembe, that is Ra. Echitangala, the mother. Ready to get seed for germination. Tata na abira waliri wakati, God the Father. Chovola ba ina
crown wakati neno neno ngekoze gundi satu eno ne wakati practice knowledge and then into the spiritual world eri zezo satu then no mutaba nyeno. So that is the Trinity eraga eri satu. You can give us another image of the Trinity. There is a yes. Now that one, that place is Chirimuchifobachita Komombo. I'm speaking about Komombo, Mo Africa. I'm speaking about present day Sudan, Moingira Sudan. That is where the place, the temple is located, the temple of Komombo. Eraga God the Son, God the Father, and God the Mother. Kati God the Father, era obulaba busatu. Buyimiridde wakulu akute what is called the acceptable wakute mungalo. Those are called instruments of power. Njagala otunulire kakute mu mukono gwe ogwa kono kalinga namba mwenda mu mukono gwe ogwa kono oyali wakati pata oba ra omugo gwakute guina namba 9 instruments of power. Kano kakute mu right okalaba kaliko ngo buwero kebabera abamansa ko amazigo mukisa kati neyo ogwo mugo namba mwenda temugwera bila kubanga tugenda kumanya why are the whites stealing everything from the blacks ne babitwala. Matter of the fact eyo sculpture joli mukulaba mukomombo egendera dala myaka nga kakaga. Now a stupid teacher, I mean no harm, ajakuva gambe they told the missionaries brought for us clothes wano ewali etufana nyonda bila oyayamba de cute aba Scottish ne babu bobo cute ne babu ambalanga skirt. That is kabonero ka secret knowledge obachi baita missionary chovola boli wa abamu chinjaji obachi akesi banga bwati akokoli mukulaba. That is called the cute kayamba de. Those are clothes. Look at how they have hair. Bona God the Son, we are not dread zizo ziraba zika. God the Father sibye tabani munda, then God the Mother aina braid zeziri yao kati webasa ngaba zuru wabaine mviri ngamuvayo mutuleta kobu tumbavu. Wachi, you don't have spiritual antennas, you attack wabaina spiritual antennas. You don't know the biological importance of hair. Chakwata gani mira nitu ecosymically connect you to nature jinatandikide. Okay, so that is the Trinity. Eraga the three. Eraga kugabi raga Trinity, unity, opposition. Obani raga the beginning of your life, in the middle ages of your life, and in the end. That is why we have the number three. Neyo trident lwakijja. Bwe tugera maso mu kitabo tugamba creation eyensi yaffe. The creation, okay, the creation of our world, dividing time into tubane morning ebisera byokumacha ebya emisana noon nechiro evening akawungezi morning good morning good afternoon good evening byebabuza good morning amacha malunji. Emisana gize dutya olwegulo sura bulungi era ne chip ne tuba mu nje Twitter the past, present and the future. That is the number je tuli mu decoding the trident yesatu. Past ebyayita tuli mu bisere ebiriwo mu mulembe guno then omulembe ogujja chobala tugamba bajjajja fe nafe nabana bafa balijja oba abazukuru. That's why we divide it into three. Ne tugamba with his three forked trident I messed you up ugamba Neptune ngechiri oba titira. Let me put that word Neptune ngawe tiri holds the power over the three principalities of heaven, the earth and hell. Oja genda muguru oba oja genda mugeyena kuba tuli kunsi wetuba kunsi
abajogenda muguru bali na abajogenda mugena. Three things bebogira ko: heaven, earth and hell, the three. So this Neptune called Poseidon obakatonda unyanje yandibadde mukasa kina gamba nti ochire tao, they knew the importance of water. Kuanga, you move from the testis of your father. Nsigoza tatao, ezizala. With the seminal vesicles connecting to the epididymis and everywhere. Naja, now to do what we call copulation. You travel from your father's testis, ngogenda in an aquatic medium, emanyikidwanga semen. Semen yebanga erizi eritwambuza sperm for you okubera ngozalibwa. Semen, it is aquatic, luzizi lurutwala enkwanso, the spermatozoa, no, the spermatids or whatsoever, ogenda. Then we took a munda. It travels munda munabana ya mamao by cilia and flagella, akakira no boya nga bwe bugenda nga buyita ku oboyo obubeera ku ovary oba obubeera mu fallopian tube, okutambula ogenda eri mu ovary by cilia and flagella, kati bana baba wa gwe bayita depo, which is called depo provera. Gwe mwe kubeyo nti mu controlling anzala chagenda agenda kuna bana bulibo noboya nabwe basa mu bana abo mwawo nga sperm tezisobola genda mwe zituka ziserera ne zida no bantofu na lubuto. That's what it does. It makes the body to function in a way it was not designed. Chifulo omubiri okweyisa mu mbeera gye gutalina kweyisa, and that means omubiri kasita gu behaving mu mbeera gye gutalina kweyisa, it means you are sick. Ero muntu yena yekubye depo provera, just know that person is ill. But what they make the body sick to avoid producing children. So kati mu fallopian tube bweno ngomwana agenda mubamwera fluid eva munda, ere ikola transport medium, sometimes ikola nga lubricant bayita vaginal fluid. So for existence there has to be water. Chovola ba mulubuto obera amniotic chi sac ensumbi eyebisolo tujita yellow body obaje bayita corpus luteum mu amniotic fluid. Agamba amazi gamazo kuta agenda kuzala. Era the same thing bwe tuba tukola kye tuita libation ceremony munzikiriza za kemetic system, the shishata system ya chidugav, tusoka mazi, tukola libation, tumansa. In the name of the father, haiti wangaru hanga, we what you. That's why the priests still, ne babi ba, ne baba mansa ako, chetula bia iliku trinity, baba mansa ako, bamu waka, mazago, mkisa, nyo. That's why they dip you, okuba butaizinga, fumukasa. Europeans taking him as Neptune, also called Poseidon. Neba kubatiza, neba kunika, azigo mukisa. Mchitegira. That is it. For God to wipe away in the biblical mythology, okujawo abantu bonna abaliwo. That is in Genesis chapter 6, 7, and 8 chapters ezozo nasa tu Genesis mukaga musambu ne munana zogera Katonda okujjawo abantu ku nsi nga bagamba eryato lya Noa na babuzaako ekibuzo. Bible yagamba and the sons of God balaba abaana b'abantu nga balungi nnyo ne bajja ne babeeramu ne beefuniramu abakazi. Nengambo gendo buze pastor wo barevurandi wo mugabe mtu gamba Jesus is the only son of God. Mwachi Bible tu gamba the sons of God. Mbulira amanya gabo basanizi ba God abajja. Mundaga nenkade before the Jesus' story according to theology
before the Jesus' story, baliwo. Wabata sora kubulira manya gumgambi kati kitabo chota sora na kumbulira na manya gabo. How can you unkulembero chagwe mubyomo yonevinga toso tungamba naba naba. You can't answer this question. Throw them away. But my point, erinti, his extermination yukujawa abantu bonna. It's not the first time we are gezako kuchawa abantu nti yakozesa fireballs eziva waguru. That is na destroying Sodom ne Gomorrah. Mujukira mpaji ya Luti. Luti ya tunule mabigana afuke mpaji yomunyo. Now, you ask yourself, archaeologically mpaji yomunyo eriwa. Luwachi teriwo. Vya katonda, chandisi gadeo, buli muntu abirenga, achira bako to believe. It is not there. Then secondly, you tell people, bagambe, you can't be foolish to accept mpaji ya omunyo. Luti okufuke mpaji yomunyo because empewo wejita ko ngirimu oxygen because air is the mixture of gases omunyo gume rutuka ne gufuka amazi. That's how we got water on the planet. You can't tosobola fuka mpaji ya munyo nesigalawo all the time guba kugenda melutinga. So they put that thing okubuza buzuga mina era ya munyo tegusobola sigalawo, but still fools bakirize mpaji yalo no babuza in which area. Because matter of the fact, abasajja abasoko kutunda n'okuvumbula omunyo babayita ba Dogans from Mali. Mali kuvumbula omunyo before you wanangu kumanya kuno kulungi nnyo. So Katonda to wipe out mbujagulawo ensulo z'amazzi agawansi n'agawaguru. That is in Genesis. Using water. That's why that number, yesatweyo, ojite kako Poseidon, God of the sea, oba mukasa wenyanja. It's very important. Kukugamba water is life. Ni kugambia he holds Neptune, the powers, the three principalities, is heaven, earth, and hell. Okay? So, when we go back to the book, you grand about your namala, wakatani kautandi, sisawa zigina mkumi na yomu chitundu. Metuda huku chitabo, metuja juma li za topic yeyo, nencha. Metuda huku chitabo, the trident, it is akin to the symbology of the shepherd's crook. It is akin, metugamba akin. Chitegeza esimira karakita. Efana na akabonero. Kuchebaita omugogo omusumba. In which shepherd omusumba akozesa hook. Eriku mugogo. Okusevinga ebisolo ebigude. Foreign animals. Nga abi ensinealinga. Nga kuatida mubulago. Obaku maguru nasikayo. Mbobache no chitu bide mazi. Nekugamba, this is why the crook is often used as a religious symbol by the Druids and by Christians as the bishop's crosier. Onchitekede. Mwenjogera ba Druid. Obawe tu gamba ba Druids. Druid aba a priest. Oba aitibwa magician. Oba kubaita soothsayer. Muzikiriza ezaba abantu abamu Celtic, in the Celtic religion, the Celtics abantu abo abatambulira mu chetuta Indo-European family erimu ba Irish, ba Scottish Gaelic, aba Welsh, omuli abaitibwa ba Britons, abangereza abaitibwa ba Manx, nabaitibwa ba Cornish, oba ba Colinso, naba Rome, nabaitibwa ba Gauls, oba ba Gaulish. So trident kabonero kalinga omugogo ogukozesebwa ba bishop n'abalala oguyitibwa crosier era ogukwatibwa enso. So ko tuwe kifananye kitibwa shepherd crook. Shepherd crook. Shepherd crook.
ajja kuba watu w'ekifaananyi ekyo ekya Shepherd Crook, tujja kuba tukyekenneenya ogwo muggo ogukwatibwa omusumba nga bw'ogwekenneenya guba n'ennamba 9 tulinamu n'ekifaananyi ekiyitibwa Pope Crozier nga ne Papa agukutte ogwo gwanyukuta eyeringa 9 oba gye twanditse inverted 6 oba inverted 9 nakyajja akikuwa popus yes ogwo nga bw'okola ki nga bw'ogulaba that is gwe gulinga ogwefaananyiriza ennamba eyo era ogw'okubeera nti waliwo ekifaananyi era ekiyitibwa Shepherd Crook yes ekyo kyennyini gwe bayita omuggo gw'omusumba the shepherd gwakozesa bwe twazzeeyo ku kifaananyi omuggo ogwo nga bw'ogwetegereza Mr. Producer watuwaddeko ekifaananyi ekya Trinity ekiri ku kise Trinity nga pata wuyo obarwa Kepra agukutte n'omukono gwe ogwa left ogiraba 9 eyo wali eri ne kano ke bamansisa amazzi. In fact, what's very deep about that symbology, muina isala gye mugamba atudde ku mukono ogwa ddyo gwa kitaffe wali eri usaira asali ku mukono, so that is the muggo gwe bavaayo okugira bw'otunuulira ku mukono ogwandibadde eno ogwa ddyo right hand side ku kifaananyi ekyo waliyo God the Son mu mujesala atudde ku mukono ogwa kitaffe ogwa ddyo muggulu aliko mawasale is on the right eravude. All of these things have been stolen from you. You don't know how to decode and to find out what has been stolen to you. So, the bishops, it's called the bishop's crozier, ogwa number 9, inverted 6, orusi, era, cheguri presenting, tugenda kubera na choto chini mnyoka, ngabo tutaniso kujanga tuweke nenya, mpola au. Era wetuguita bishop's crozier nagamba pope abaitwa bishop of Rome aba bishop wa Roma eno mwe mumuita papa mvidi yao but is the bishop of Rome wetudayo mu kitabo trident eya Neptune oba eya Poseidon ngabo jiraba it rules us humans who live in the world yeno jetulimu wano. The Pope controls all of the wars. The Chojidaba, that is the thing. That is the crozier. Ngabo Ojidaba. Kagwaji kuwa deburunji. Muzukuru wa mazige. That number. Ereva yonge reta. Yandibade ya Trinity. With that. Netula biebisi singo bukuru. Omu gogo jebagu kopa shape. In ancient Africa, everything has been stolen. So. Trident eyandibadde eyamannya 3 eya Neptune oba Poseidon rules as humans who live in the underworld. Netugamba through the government of the waters of our blood, government ezamazi mu mubiri gwaffe, that water tissue fluid and serum and whatsoever, water of the earth amazi agokunsi, and the powers of alchemy omandi badde oba omuva chemistry, but ekiyitibwa alchemy, it is the medieval forerunner of chemistry. It is based on supposed transformation of matter. Ebintu matter gye bikyukamu, reconsidered particularly in attempts to convert base metals into gold or to find what is called a universal elixir. Okay? Eriza is called a magical medical potion. Eriza mu medicine is E-R-I-X-I-R. Kati wetutu nulirao ngawe tugambi. Nti gemanyi aga government za fe mazige tuina mubiri. Amazige tunyo anokunsi. Na amanyi
Agwagamagezi ago kuchusa genja uru agomso na we call it to be spiritual knowledge, which is called alchemy or chemistry. Nga kemi strechiva mchigambo kemet, ancient Egypt itiwa kemet ya koma nga mjuba. Jibaita kemet, what is called the mystery of kemet. Evita manyiki duwe vya magezi agenja uru aga kemet, mumuwe chigambo chemistry, mystery of kemet. Okay? Eranga wano, hydrogen sulfide. Abanga chetuta as above ngawali, above the planet, and so below God Neptune oba amazi rules gigavuka kunyanja of the blood of humanity. Era chebagamba yaweddemu amazi, ha yaweddemu amazi kuzibu bwa amanyi. Tuvula ne bagamba osobola okubeerawo ku mazzi gokka okumala ennaku 8 plus nga tolya mmere naye ng'oliwo ku mazzi. Gegagira buli kimu nywa ku mazzi n'abako owulire ku mirembe. It is water. Nkitegeera mutuka wansi natugamba ebyakusatu ebintu bisatu Neptune oba mukasa w'ennyanja byakozesa tools of warfare byakozesa bwetuka ku page ya wansi oba ku mukogudaka wansi. Neptune's three tools of warfare mwemuli a his suits of shields, engabo ze obe engabo, swords ebitala, and spears n'amafumu. Muba mu engabo ebitala n'amafumu. Engabo za prevention kwewada kumpi weba muka sukire bijana ateka yo shield. Swords ebiso bikozesebwa mu close combat atuse kumulabe kumpimpi. Spear bikozesebwa nga enemy ali treating aduka obanga tona mtu ukako omukubira wala. Era who along with his three oba three sons nasazeo jita siri ya muganda wange bagonza nga wajita siri kas. Three sons, ngawa achogera. So the three sons of our sons, mumuli aitiwa Albion, which is Britain. Omuli Ilin, ye island in Greek mythology. Then Caledua, which is called Scotland. You know those things, ogbatu mabana abasatu aba Neptune, Albion, Irin, ne Caledonia, Scotland, Ireland, which are the ones who are Bungereza. Those would be the three, according to their staff. Go, Ogalaba, Scotland, Rache, Chafugiva, King Edward, the Eleutral, Bakuba, Walio, Tabuanya, Nevagonda, ne Ireland, Echari Kubungereza, ne Walala. Nevagamba, they make war upon us and one another. Bakolentalo. Kunsi ate nabo ne beerwanisa. Okimanyi Bungereza entalo zonna zeebaddemu. All the way, long time, buli zibaddengawo, ebaddemu. Ebaddengamu. At least egambaka, tuteeka sanctions kw'oyo omuyeekera, asa abantu oba bwe batabiyingiramu nga bateeka sanctions, oba bali kogonizinga to send aid, obuyambi nga weewalala. They have intervened. It is said that for many ages there will be much enemy to each other, but in the end times they will reunite. Chigambibwa nti myaka mingi wajja kubaawo obukyayima sekati gaabwe, naye mu biseera ebyenkomekeredde they will reunite. You don't get that statement togitegedde nga bwe tugisomyawo. It is said that for many ages there will be much enmity with each other, but in the end times they will reunite. It means Europeans can disagree for many years. Now when they are attacking one enemy, the black man, Begatawam, Walawazibu France, Yasokano Kurumba Gaddafi,
Nicolas Zakozi nga bawadde ne sente Bungereza neja ne bwa America ne NATO zaako bonna ne bajja. They can unite naye okugabana ne kubaleetera obuzibu at the end of that day kubaleetera obuzibu. Ndoza you can hear what is called Brexit. Bakayana temujava mutuvamu batesa ne just saying exit. They can't. Zegera, batugamba in a democratic state you decide. The people decide, and once the people decide, chiba chiechu. That's what they tell us in what they call their democracy. And agamba etymology, yechigambo democracy, chitegeza demonstration of craziness. Democracia. Democratic states mukirizganya if the people webasalawo tewali mulala damu naye mbabere mugambala bazibungereza amawanga gakola dagaina democracy balonda mbo bagenda mu Brexit abantu ne balonda ne bagamba tujivuddemu European Union babantu ne bavamu naye prime minister Theresa May yaino kwegairirira nagenda mu Belgium naye gairirira France banange na mubate bakitesaako. Is that a democracy? Ngabantu babungereza balonda ntukivuddemu. Then other European countries have to sit basaleho baba navamu. Obaba nakola ki katubateke kirengeri je munachivamu. Anyway. So we are witnessing these apocalyptic times right now. Ezabwe. Ngawe zandibadde zibeera nga zikola ki zitambulamu now nga tutuusaawo sijja kugenda walala mu kitabo kubanga tukyayinayo ndoza pages ziwerako zitutajja kola olwa obudde kati njagala nkunyonyole in layman's language mu bintu byosobola okutegeera akabonero kano bwe kavudde nga ne bakakozesa waliwo ennusu mu biseera ebyedda era nga ennusu zino zaakozesebwanga nnyo mu kukozesebwa kuno ne zibanga zezali zisinga okubanga ziri valued era zakozesebwanga abagriki bazegombanga nnyo ennusu zino nezivayo nezikozesebwa mu biseera ebya century yokubiri kuva mwaka gwa 1027 mpaka mwaka gwa 1015 CE common era jemuita AD bisera bya Roma Roman Emperor oba Empire eranga zimanyikidwa zakolesebwanga Emperor itibwa Kushan zakozesebwanga for military political and spiritual spiritually era yali ava mukuru aitibwa Kujura kujura kadifises lenga wulire linya lya kujura abanga kajura abanga kujura KUGURA kadifases yatani kajwaita the Kushan Empire ensimbi zino echazi tambu za enyo zalinga ko enusu ezo zibai oba nusu ezo zalinanga kakabonera ako akobusatu era zatambulanga ze sente nazige nga ulira what the dollar is copying. In fact give us that Kanishaka coins, we have Kanishaka coin kasoke tujirabeko enusu eyo mbere nga njibagamba Kanishaka coins zatambula era zafulumirwanga mu kibuga ekiyitibwa Gandara
Botunulira nusu ezo nga boziraba ku mukono oguno guliko logo ya TV omukazi akutte omuggogo gwa Trident bobo kwe buli busatu waggulu mutwalabye mu trisula kibutegeeza nitulaba eriko ekifaananyi kya kujula nga naye akutte ku mukono gwa ddyo Trident weri eyina obuntu busatu mu maaso era nga n'omukono omulala gwakutte kuliko Trident. Mu biseera ebyokuba nti baateekawo kye tuliita okuva mu bitundu ebiyitibwa ebya Tarim Basin ogenda mu kifo ekiyitibwa Pataliputra okuestablishingawo ekkubo ery'ekkadde eryalingawo edda eryatambuzanga ebyamaguzi gye bayita Silk Road. Ennusu ezo zaatambula teri we zitaatuuka. Era nga kye basinga ozitambuza kuba ozikozese nga olaba nti kati nti dola etambula. Buli wamu osanga bagira bakuwa. Otwale ze Uganda wane bagamba wakati. Nzo gena mulasha nononya Forex Bureau ya Uganda bakuwemu ze Uganda nga tewali. Mu Tajikistan teriyo. Naye kati eze ennusu ezitibwa Kanishaka coins zaali ziri widely accepted lwa kabonerako era ne kalenda ze baatundanga ezitibwa sika oba no saka SAKA calendars baagezangako era zaabeerangako nga bazikozesa. Wetogerera ennusu ezo ziri mu British Museum bazijjayo ezasembayo bazisanga mu India ezaliko ekifaananyi ky'omukulu ayitibwa Vima VIMA Kadipesi kabaka w'abaddugavu mu India be bayita ba Dravidians oba ba Dalit. Nagamba ng'ogye ka Africa India yeggwanga erina abantu abaddugavu ebweru wa Africa abangi bali mu bukadde bisatu plus nikuddako Brazil. So akabonera ako babiranga bakakola ki bakakozesa naye ekyabaleetera okozesa akabonera ako ennyo n'okubanga katambula n'okusika ebirala kabonero kakozesebwa nnyo mu Ethiopia. Kati mu Ethiopia wekakyusibwa ne babanga bakafuula omusalaba but it was akabonero akamanyi ennyo kibate kanga ku Lion of Judea. Give us Lion of Judea tukalabe. Lion of Judea ogiraba bendera y'abarasta eraga kale satu green etegeza butonde eri wakati it is not yellow it is called gold eraga ebyobugaga Africa byeyita byeyina then red eraga omusayi fena gwe tugabana n'ensibuko y'abantu kati babanga that lion ngeyina ne crown yayo ku mutwe that is not the cross ya church eyo gye mulaba sometimes it's called takrik lalibela Amharic gye babanga bambadde bwetu but that one ngeiraga that sign wetuka ne foldinga. So these people they knew sign yenu omugaso gwayo biki bye representing. In fact it was a sign esika abantu okulaga kye tuyita right knowledge okay okuvayo nebiranga eraga right knowledge. Aba Greeks after knowing these things nga bamaze n'okwekenneenya the Dalits taking everything batandika ng'ogiteeka ku temples ne batandika okubeera nga bajeetuuma. We have photograph called Poseidon echa Pentecuptia Lovier. Poseidon P-O-S-E-I-D-O-N Poseidon that image yes the Greeks ne batandika omukuba we batyo that is mu
lovye eritibwa oba museum ya Pentes Kufia with that sign of the trident. Give us another image is called Ningishizida. Yes, wale akagambola hivao mujiraba. That is Ningishizida. Tujja kubayo tumunyonyoko lunako olwencha na chichi waje chivude. You already gave us, do we have the Rastafarian flag? Rastafarian flag tukatwaje. Yes, the sign coming in there. Now, give us ready devils to lave. These people are man you. The same sign being stolen. Nivajitwala, nemu mupira, nesoro kubanga genda. Give us something called the man you to jake nenyangerimu black. Burunji nyu. One of their logos. To jake nenye. Yes. Devil, what you write a devil's fork, but it's called a trident. God the Father, God the Son, God the Mother. Ye damu ne yonku connectinga ne kumasiga galiasa tu. Getu fumba mungu ntu deru wabana. Naja kufumba. Edala yeba liitabatia. Hey, gaba masiga asatu. Get dayo to prepare what is holy for you to eat. The sign is very powerful. Nti esikaba ntu bandi nyo. Abavayo ni babiranga bajikoze sana ye. Mwetu jizayo. E representinga. E chandivade. Manhood nensolusi mubasajja. Mubane magumba. Agandivade agomu. It is the divine. Wanumuchi watu wetu wawulira maguru. Nebitu ndwebya waguru. Do you have something called the severe kosa? The severe kosa vera. That is how we call. Yes. Ngawula baga egumba lyeri lyakono n'erya dio agagas jawanu nege gata wanu muchiwatu then n'erya riri wakati riri presentinga poto ya life. It can be either the male genital or the female genital port of life wetwalabye where God would stand. So it is a sign that goes back to the anatomy. Eyandibadde eyomubiri era erina kyetegeeza ennyo okamala. Naye olw'okuba nti tulina obudde butini naye ng'ate bwebwo bwennyini obwaffe tekitugaana nkya kudda kubanga twongerezaako era nga nsaba muzukulu w'amazige agenda kuba tuwa studio line abakuba essimu babeere nga bakuba ku 071 ojja kuba tuwa studio line bakuba essimu tubeere nga tuteesa brief mu dakiika zino 13 ezisigaddeyo. TV Africa, halo. Esebo gwani? Esebo gyebaliko gwani okubiddewa? Semwanga, Mutigwa Junior. Esebo Semwanga. Esebo. Ghetto? Ghetto King. Okay. There are Koku TV Africa. Esebo. TV Africa, hello. Hello TV Africa. Anyono. Esebo mkuruma yanje. Esebo mayanja, manyiri ya mayanja nziri enjo gede esebo. Kuchi? No way. N-O-W-E.
Mhm. Obadde okyagala ki? Ok. Osebo. Webali kubanga kuli ku TV Africa. TV Africa, hello. Hello. Hello, anyono. Ah, one Simbo. Osebo mulangira Simbwa. Kati ne chembuza. Hmm. Ti. Anya gendo genda mugenda. Abantu abakola ebibi. Kiki abantu abakola ebigenda gyeri oba teriyo. Nti ate abantu abakoze ebibi ku nsi bagenda kuddala n'ekirala. Hmm. Are you sure? Yeah. Okay, but Java was uploading ku YouTube, or Jacobo Zifuna, which in Abati Sobos, Katia Uchia could judge you Manchimi, ku TV Africa, or Jana Hard Drive. Okay. TV Africa, hello. Hello, TV Africa. TV Africa, hello. Hello, TV Africa, Onani. Ani sebo? Gwani? Enyongwe. Ani? Enyongwe. Hmm. Enyongwe Raymond. Esebo. Enyongwe Raymond. Esebo senyongwe. Sebo, atenze chenge nalo kumanya. Hmm. Yara kumanya kwenye mjende hiti wa mameidi. Mameidi. Bine bye bagamba bibanga abantu ne bikola ki okay tujja abantu kutegeeza TV Africa hello hello anyono ezikubiswa nile zo mugisha jime ndio wale esebo mugisha He graduated in foolishness. Okay. Ashe. TV Africa, hello. Yeah. Hello, anyo no gato gede naye. Sebo ndo tiga katu mpana ye. Hmm. Problem jero ine no tobo TV no bikira ne liva ko ne kuba na tuli funa. Hmm. Hmm, kadi go dawa no abantu balinga bae baba balina kundi ne tobo tiri ko many problem. Chuza chano ogire bangamba olo yatugamba nti banana zo nozi teka mu munda obo inozi zo nase bona e problem erika oli side wa located where matuga matuga katigeza akola be side josobola okulabira muntu kololo ali side eno omekenge antenna yo tshuwe tunude bitundu bya kololo yesebo TV Africa hello Esebo jebali kani ono? Esebo waguma. Osobola okujja ku lunaku lwokutaano sawa munaana ashi sawa munaana TV Africa hello
Alo, ani ono? Ese wa tukuli lagwani okubidewa. Ese wa jeba liko gwa kubia kutivi Afrika, gwani okubidewa. Erinyali okugwani sebo mkuru wechileka. Sani? Esebo. Kansoke nkugambeyo kino nga sinaddamu kiri kubanja kigata n'ekya simbwa ezengere zirimu za wakaima ne wangu recorded information ezempaji za aluti ezyasodom ne gomora they never existed ebisigadde ngenda kuba nkutegeza masawo tugenda wa nga tufudde TV Africa halo hello anyono okubiddewa ono wamuita Mtani Samuel kube mkulu esebo mkulu ntambi wale tuwe ni za sebo esebo nikarati kemu za tuende hiyo nati otisomese za atandikia wa era na wazungu sobole jiko koji teka mgenu vyo mpira no kujeno kukalu wa Afrika ok tubadde tukulaga ekifaananyi nyi echa Trinity kagwaba dachi kulaga echiri mu tempo mukomombo echira gatwini tenga pata obake pula ajamba de it is coded information from Africa alaga the Trinity God the Father God the Mother and God the Son omuli practice netubane knowledge then netubanga tugenze muku manifestinga you can teach what you've read practiced and mazo perfectinga Ashe. Ashe wakume. Wakume. TV Africa. Hello. Hello, anyono. Kwa kati zivomita ezira. Ese wogo ezira. Eri nyali eri chiduga vuguani. Zivomita sobe ezira. Ani? Sobe ezira na sala. Wakati wende mwuko na kufu vipo provera. Yes, depo provera. Okay. Tugena kuba tukutegeza. Kantandikire nawo munatusonyi wabakube simu studio line njigaddewo. Atubuziza ku depo provera. Gubatera okuita medro obama muita medro oxe progesterone drug aina ebintu webiti achusa menstrual periods ntomuchala omubiri gwe gwakolebwa nga kulina okola kye tuita body cleansing buli mwezi na kusomesa ko story ya ICC nuti ne serene ne geb wanu abali mesa omubiri to do self cleansing kitegeza guba mulwadde ereta weight gain ereta nausea stomach cramping bayo kibaita bloating oba dizziness nebirala naye kyekola depo provera bwe yingira munda egenda kunabaana walls ezandibadde za uterus neno mfalopian tube kubako obwoya obumu obuyambo kutambuza kwa sperm zitambula mu format biri by Syria oban fragera oboya bununga kweskira ngesinzira ngamu abasajja abatero gamba totwala nju kitanda munju kitaliko wa kusinzirira buli wo sinzira ato itako buyisi kati nazo ziba ziitako buyisi ezo oboya buzi yambo tambula era nokutwala ngekuba omugera akakira kayo de flagellum kati
depo provera chakora bulio boya bonna abwe basa obolusi nabu jako mulum katibul spam ziba zambuka ziba te sobola genda they can't travel kuita mfalopian tube genda mu over kusanga over they can't ziserera ne zisigalao chovola jukira te spams zirimu amino acids kati zireta olusi omugejjo obano mu chovola abagamba akana ako akawala katandika ebyabalenzi gutola bakabina kalese ne chidati za amino acids eziba zikola ensonge eyo nevira tujja kuba togera ku body health topic ezo na gamba gobera bubizi ku TV Africa topic tuba tujja kubanga tuzi konako bukonyi semwanga avudeyo na tugamba waliwo umusajja agambye gwe bayita Ghetto King amanyage yeyita Nikki Bashireya amanyage Nikki Shireya Shireya is SHSCHLEYE nti mugagga era muyimbi ebisere bisinga bamuyita Nikki Rasta era ino oluyimba lwe bayita Bintadde ine nyimbe endala nga Ghetto Street Boy maite nendala avayo gamba nti ayamba abavu okubawa sente nebejja mu bwavu nebirala era nga tumujukira oba olaba baina gye bayita yakola world tour mu Germany 2017 concert ye gye bayitanga Awakening Europe yaliwo nga January 12 era nayo 18 ne walala bwatu alimu ebibina bye bayita ebyaba nakyewa naye nga ku promoting anti kujayo bavubuka kuzimba masomero ago charity drives ne music shows nenga his source of money engeri jazz funam echali doubted somehow eranga bisere bisinga abantu ngabwe batyo bakozesebwa okubanga bajja ne babako projects ze batwala maso ezitali nunji eri abantu baffe so I'm not sure exactly interests ze ezili yao obana chi ekirala why is dying for that ogenda maso ne tujjane tulaba ekibuga ekya Nowe mayanja kyabuzizza na gambe kye kibuga kye kiitibwa ekya Thebes eranga ekibuga ekyo chamanyi nyo chaliwo mu bisera byedda era kye kibuga ekisinga obukulu ku nsi kye bayita Thebes mu bitundu ebya Ethiopia ebyafayo byakyo bingi we mba ntandise okuvaayo n'embeera nga mbi nyonyola Simbwa abuziza nga tuli mukunzika kuba obudde bwaffe buweddeyo abuziza abafa bagenda kuddawa kati ne nkubuuza batugamba bofa ogenda mu lusuku lwa Abraham oba mu Katoliki oba wa tunogendako mu purgatory emirambo we girindira naye tulaba nti Lazaro yafa n'amale nakunganya kati simanyi oba Jesus yamenya bisumuluzo bya purgatory n'amujjawo n'amukomyawo n'alamuka then secondly njagala obuze jajjawo wakulinya ku mutwe n'akwogererako abadduseyo mu ggulu ng'amenya ebisumuluzo n'agutayo wakatona kangende njogerere ku zulu oba wane walala tufuuka mpeo era kibula abakulembe bagamba abo bennyini abagamba nti bagenda mu geyena be bagamba emyoyo emibi tugigoba kati lwaki giba tegiri mu geyena ate lwaki bagigoba nga giba giri mu geyena tetusobola kutolokayo tufuuka mpeo era tweetisi zaffe ne zibeera nga zisobola okuba nga zisigalawo olw'ensonga y'amamizi that is in Greek mythology ojja kunonya zibayita namamis nezitibwa sirens oba ezitibwa Odin tujja komawo olunaku olwenkya twongere ku topic eyo kuba producer ngamba obudde bwaffe buweddeyo bwetubidde eddakiika 3